kaga ubwo muzura amazi bano cyangwa kazura bano express nduma kwa kano ya ani boge bakaye na kaye na cyo mama de bauta tuna mtese kola Derek wewe tugo tukukutana ye bara bara kabisa bata bali Oman bata bali Abu Dhabi bata bali Qatar bata bali Jeddah bata bali Kuwait bata bali Bahrain bata bali Singapore I love you so much. Abantu abali mu Bungereza, I love you so much. Mwana mwana uje muri, I love you so much. Abantu abali abali wa abantu abali Oman, Jordan, Kuwait, mbagala nnyo, mbagalira ddala. Epikwata ku Sister Foli, bwe nabalaze ko lunaku olw'oku osajjo omulwadde na Solomon oba Solomon kubateka kwa Solomon ngate mukazi pa IDN abarabu mwara buta chanzira mu chinzo kubanga kwa mu firidwa okusinzira because nasombe kuogera no mwarabu nga ngamba angamba anti your sister is in bad condition bwana tu said na ngamba let me go in the hospital ngamba na bakusubiza uli na ngamba bwagira mu dwaliro okola o okulaba ku sister foyo naye teyazemu kwogera nange nganda musinikira message staddamu naye yatuse na ngamba yangambye ekigambo kimu no your sister is in bad condition I don't know whether she will survive so simanyi ngezaako mukubira amasimu takwata yangambye amasimu getega kwakwata loza baba bekengera nabo baba bekengera otherwise simanyi kati tugenda kugeza kato ba contacting omulundi oguddako gw'okubiri tulabe sister for you na bangambye nti munda ebintu byamulya munda condition eri abantu babadde bagezaako okugingamba ya Johnson eba skin condition naye ate tatuusa muntu kweri bagamba no nayebadde nyigezaako gisoma it's a bit like an allergy egyesobola okujja ng'omuntu olina ky'olidde oba eddagala ly'omize neriryakitinga ku mubiri gweyo condition esobola okujja like nga allergy naye simanyi kyagezaako gisomako wano ndabe simanyi naye nga nze naawe tukimanyi it's not a condition bwebeera condition eva Uganda kusenge so ebyosobola okugamba ku sister otherwise tulina ensonga z'ettaka zetwagala okukola ki zetwagala okugenda mu olwaleero ensonga z'ettaka zifuuse ez'ettaka naye before that Derek enakyo yagala okwogera mukaaga siina wanyi leero olwo mukaaga siina okay ettaka olowooza Derek lwaki endooli tuzeeyongedde nnyo mu mafamiry naddala ebikwatagana ku ttaka because right now tubadde tulaba ku bintu bya ani sekamuzaki famiry zikaayana ttaka lwaki olowooza ettaka lifuuse nnyo lireese nnyo endooli to mu famiries tekisooka lya ttunzi ekisooka tewaberangawo ekintu nga si kyattunzi naye okubedda lyali lya ttunzi era kyova olaba batono abaliina era kyova olaba ababaka yanoyiza omubuuza no jajjawo yalina ttaka ki mukampala nga by that time ne wadde lyali lya sente nga tebasobola lyafundinalyali lya ttunzi esinaliyo tulina wali ewaffe ebijja mukirekaawo makati wali okulinana nambole wetuziikibwa naye mabegaka wali omukulu waffe kale tumuyitanga taata yali ayagala bamuweewo biliyoni emu kuliko n'ebijja biwanvu nnyo naye ekinewunsi yali akayanira biliyoni emu ate munattu twamuziise ndowooza munaku nga bbiri emabega naye nga kwegamba era yagenza okufa ng'aleese efamiry zonna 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 nga zikoze ki nga zaawukanye zonna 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 nga zitabusetabuse abantu ettaka lifuuse ettaka era gwe wena wena ng'oli eyo ng'olieyo nga ogula ettaka lyo oli eyo sibanye ettaka walirekera abeŋŋanda checkinga ku ttaka lyo because ettaka lifuuse ettaka kyetugendamu alwanira ettaka asinga okuleeta obuzibu munyarwanda
sagala ku bantu baloze mbunsosola mawanga naye munyarwanda lwasonga bamuzale Rwanda ewabe biri Rwanda tatayi munyarwanda naye mama olokuba ya munayugano mchale munayugano yafumbire eri Rwanda nazale yabana atali mukulwanira ettaka lye kukojja ebuna Uganda obo ntegera kiringa bobera ne mama onga munyarwanda yakuzale eno no tuka noweze miaka ana atano no gende eri Rwanda bukojjawo olwanira ettaka ngosaze nensalo nawe mujoga bobera mu kujoga ono Taka liye mkoja tibali Rwanda. Taka liye mkoja. Na hati mwango sasa ni nsalu. Ovunde Rwanda. Noje Uganda. Oze Uganda. So. Without wasting time. Kanso kemba weko. Walua baba. Walua ndo asindikira messages. Na magamba mti. Budi yantu sake chintu agenda chitamu. Buli yankola ekintu eyapanga olukogenda muzogenda mukomera ajatukako mukomera bwembanga nalwalirako mukomera oba nalwala nga budde mukomera omuntu yajja kulwala ayagala tayagala buli kyonna kye nnatuukako bwembanga nafiirwa ajja fiirwa so katusooke tuwulirizeko omwana ono tusooke ne ndowooza ne videos videos Kasoke mbawe kwa videozi, weziba teze panga mbunji deni njamba wa audiozi. Siwe chiri? Kasoke tukina kwa videozi kwa mwanono, bati waro. Nje vale kumami umaru. Amani ya gange nze na akunda afuswa. Ndi Saudi. Nzonge ndese wano, okunyo nyora. Mkusaba mwami umaru nyambe. Oyingire mu nsonga za fezino. Baganda baffe baagala kutwala ettaka lyaffe. Mama waffe yatulekera. Bava e Rwanda. Mama yabalekera ebintu ebyabwe. N'agamba lino ettaka ly'abaana be be yazaala mu Uganda. Ababiri nze ne muganda wange. Kati bo ne bakwataganako n'ab'ekika. Abamu abatakkiriziganya nakyo. Ng'abo ab'ekika. Batunda de takali yabwe neligwawo banonya kati we bajja sente tebakola bali awo basubiriza mutaka lya senga wabwe bakwatagane n'abanyarwanda balwanirira abanyarwanda bafune takeryo batunde de n'abanyarwanda baddeyo ne bano bafune sente atenga be baba toleddeko kubanga abanyarwanda tebayina manyi Tebayina kye bali bano be bakola ki be baba kuba supportinga kati nga bakwataganyeko ne ba anko b'abanyarwanda abayita mama mulamu bwe batyo bwe baagala okutwala ettaka lyaffe ensonga ezo buli omu azimanyi poliisi ezimanyi naye mbu poliisi eri mabega y'ekyo ekintu Kati mama yagenda okufa yaleka video naleka audio ngalambukusize ebintu bye ate yali yakola ekiramu boba bebala banga mulwadde muyi nnyo ne bamukozese ekiramu nensindika dokita nga yamujjanjabira ne waka olunaku olwo dokita lwe yatandika okumuwa treatment bebala banti munanga alinga kubyeko ku matu Nebalaba, nebategeke ebintu byabwe, nebaleta ekinkumu kya mama nebakimuteekako bwati. Kubanga mama yali tayogera naye okulaba nga alaba atambuza amaaso. Ate dokita wiyajira okutandika okumujjanjaba nga mama anyogoze ebigere, anyogeze buli wamuwona ng'ekifuba kyokka. Wano ku mutima nga we wocha we wakuba. Dokita n'enjogera naye, dokita n'angamba. Nsanze bonna baweddemu amaanyi. Naye maama wajja kutereera. Naye kamutandikeko mujjanja bajja kutereera beera mugumu. Era dokita najjanjaba maama wange ennaku z'omwezi zaali naku 14 mugw'omusanvu. Nga 17 nansindikira lisiiti ya ssente. Nga nsaba ssente ze.
kati ne mmala ebyo ne tubivaako kati bwe twabivaako mama ne bamujjanjaba nawo ne tumujjanjaba naawona dokita nangamba kati mama we yakoze eki yateredde era nanga abeera nga agenda yo nga amulaba amupima akola ki kati mama naddamu n'aterera kati bwe twalaba nga ateredde abaana abaaliwo ne bamugamba n'ayongera okwogera nange kati awo yakolera vidiyo n'akolera audio ng'ayita ng'ategeeza kyamaani omukadde ayalekulira ye yatereka ekiraamo kye yaayina ekiraamo kye kye yakola ng'ali munnomoze kati bwe yamala n'amukubira essimu kati bwe yamukubira essimu n'amala n'agamba nti njogera n'ani oli n'amugamba nti oyogera ne kyamaani Hope aliwo omupya kati nga yamanya ayogera n'oli omukadde n'amugamba gwe kyamaani Hope naye ebipapula bino bye bankozesa munnange bwe kiti ne bwe kiti mubikwate mubiyuze ogende n'ebiri ebyani ebya kyamaani yitira by'oba ogenda nabyo bye mmanyi by'oba ogenda nabyo ono n'amugamba nkwatagane neyitira ono kyamaani omupya ono n'amugamba nti ye kwatagana neyitira ebipapula byange ebyo ebikadde ebyo bye mmanyi bino munnange nze sibimanyi mubikwate mukole ki mubiyuze kati munnange ne bategeragana ne LC wano oyo kati bwe yamala mama n'abakubira essimu n'abayita bombi ne bajja bombi kyamaani yalekulira n'omupya era n'abagamba lino ettaka ly'abaana bange babiri be nazaalira mu Uganda ab'e Rwanda bayina ebintu ebyabwe bye nabalekera bino ettaka lino ly'abaana bange bana ababiri abatayina kika abatayina taata waabwe bakulidde ku bukojja wembazaalidde. Mwaka akaseera mama angelo yali omulwadde nnyo. Ne nfuna omusiraamu asomere mama ange dduwa. N'atuuka ewaka olunaku lwe baakola ekiraamu. Ne bakozesa chance eyo ne bagamba n'omusiraamu azze. Ne nga bamaze okukola ekiraamo ne vice chairman ye yakola ekiraamo ekyo z'omusiraamu ne nga agenda mama wange tafa nga tomulombeddeyo ku dduwa omulombereyo ku dduwa kati ye bwe yagenda agenze kulomba dduwa uyasangira ebyo ne bakimuyingizaamu naye n'akigendamu ne bamuwa ekipapula kyabwe ekyo ekiraamo kyabwe omusiraamu yakitereka n'agenda nakyo kati nali nsindise muwala wange n'agamba maama jajja ali mu mbeera embi naye batugobye mu nnyumba bakozesa jajja ekiraamo ne ng'amba kubirako manyoka mu tawuni ayanguwa dduka ayanguwe yagenda okujja nga musiraamu afuluma n'ekitabo ekyo nga afuluma n'ekipapula ekyo n'ayogera naye n'amubuuza n'amugamba tekibaddeewo kyamaanyi munnange bino bintu bya jjajjaawo nze nina okubitereka nga mwawulidde nayagala okuddamu okunnyonyoka omuwala olansi akole ki annyonnyole bulungi nnyo mu odiyozi mu odiyozi omwo ngajagala kuwuliziganya ebibuuzo so omuwala bwati nagezaako okunnyonyola mu odiyozi ezo bwanabanyonyola erika agenda kuteeka nga mu buli kyayogerako omuwala ono ng'akola ki bwayogera ku mama n'agamba kino natuteekako ka video ka mama because mama saazino muki mugenzi bwayogera nti ettaka ne balikola bwe bati ne bateekawo ne bakola edaami nga tuliteekawo so that buli kyayogerako derigo gwe mulimu gwagenda okuba nga nkwatagana nagwo balamala kabisa katugende mu odio ezo tuwulire omuwala bwati bwe nageza ku maso nannyonyola nawe jebale ko sebo kati njagala onnyonnyolereko wano mu audio wano bigattagatta bimpa obuziwa ha kiki ekyatandika kitya nkati mama wange yazaala abaana e Rwanda n'abalekayo kati ffe yatuzaala e Uganda
Fe tetwakula ne tata wafe kubanga tetumumanyi tukulide kubukoja kati netubera one mama wafe mama fe natuleka mba koja buli omuna anonya kojawe nze ne muto wange mulenzi kati mama nagenda nakole Kampala nabera yeye banga lyonanga abera sindika sente za kujawa heyi banda kati mama nakola chi nabera nga tusindikira sente z'essomero nze netuuka okulemererwa wali era nenzirukawo nengende wani kubanga kojja wange yali asinga okunjagalaawo kale n'abamu abaana abamu kati nendaba embeera gye mpitamu nenzuruka nengende wa mama wange Kampala kati nengamba mama wange oli muganda wange gye wamuleka owakojja wange omulala bamukuba kati abona abona era ebyokulya tebamuwa bwe bityo naye n'afuba nnyo n'amuggyayo ne tubeera ne mama e Kampala ne tutandika okukola kati bwe twatandika bwe natandika okukola ne mama wange ne tuweerera mwana omulenzi oyo muganda wange n'asoma n'amalako senior 6 kati ne tubeerawo ffena nga tukola ne mama wange mama wange amanyi ne gamugwamu ne tumugamba mama okaddiye kati genda mbaako jja wange kati n'agamba mbaako jja naye bakamiryango nga balina abakyala baabwe muno tunoonye ssente munzimbire wali akayumba mu kibanja kyange ne tugamba kale ekibanja si kitenti yakigula taata waabwe yazaala abaana musanvu abawala babiri n'abagabira n'abalenzi bonna n'abagabira kati buli mwana yenna bwe yakula n'awasa kati n'agabiranga abaana be kati bwekityo bwekiri kati mama ye n'asalawo n'agamba munzimbire akayumba kati bwe twamuzimbira akayumba n'abeerayo mu kyalo ne tugendanga tugenda tumulaba ne ntuuka n'okumuwa abaana bange era nga waliwo omwana omulenzi nga namuwa nga ayina emyaka 6 era mufiiridde mu ngalo omwana ayina emyaka 29 kati n'amala n'abeerayo naye mutabani wange oyo kati bwe yabeeranga naye nga yamulabirira yamujjanjaba yakola ki kati luvanyuma ennyo abaana omwana omuwala najja owe Rwanda najja n'alaba mama wange n'amugamba n'amanyi abae Rwanda be baali abakulu kati ejo ebbanga lyonna bwe twako mama bwe yavaayo yaleka omwana we first born ayina emyaka 12 kati erine ebbanga bwe bazze nga baagala ki baagala ttaka n'alaba mama kati bwe yalaba mama n'amugamba n'amwanjulira n'amugamba bano abaana bange be nazaala baganda bammwe be nazaala nga nvudde mu maka ga taatawo omwana yayomba nnyo ne bafuna obutakkaanya nga bayomba mu Lunyarwanda nga abo abaana ne mama kati omuwala n'agenda nga oba okuzaala bwalala kati yali azze kumukima nti agende eri adde mu bufumbo bwaki bwa taata waabwe mama n'agamba nze sisobola kati oli bw'aba yawasa omukazi n'awasa omukazi kati nze ŋŋende muyingirire nze nabalekera ebintu byammwe nine ekibanja kyange nakirekayo buli mwana ayina ettakaagi kati nze nga nzireeyo nga taata wamwe yangoba n'alyoka n'agamba nti kati nze sigenda kudda era mama n'abitugamba n'agamba omwana kimuyisiza bubi naye abaana banyarwanda balina emitima nze ekyannobesa eyo bintu bingi nnyo nange neŋŋamba kandekulira obufumbo kati mama n'abeera eno kati ffe ery'ebbanga lyona mama waatuzaalidde mama wange okulaba taata wange yamusanga mu gundi ku poliisi awo eyibanda nga taata wange yamulabira awo eyibanda teyamanya waabwe teyamanya ki ne bamuwa transfer ng'ali lubuto lwange n'agenda bwe yagenda yakomawo nga nkyali muto ndowooza ng'azze kundabako kulaba n'omukazi gwe yaleka yamufunisa lubuto ng'ali mu kayumba ke akedda ng'avudde mwago e Rwanda taata wange
namulaba nga nina emyaka mwenda era ne tumusanga e Kampala eyo okitegeera mama wange n'alyoka n'agamba ne batafuna twali tubeera mu barracks awo twamalawo omwezi gumu ntata ne eya poliisi awo ensambya nkyajjukirawo n'ennyumba eyo kati maama n'alyoka n'agamba tata ne bamuwa transfer kati baba muwa transfer n'agamba nti tugende eggulu ntwala mwana wange omuwala eggulu n'agamba lwaki otwala omuwala yekka ffe n'otuleka n'omwana omulenzi kati ono n'agamba nti nze gwe njagala n'agamba sijja kumukuwa ma tata n'agamba kati wuuyo mukuwadde ng'ekirabo ng'ekimuli ky'okummeeza ky'olibeera onzijjukirirako kati maama teyamanya tata wange gye bamuzaala teyamanya oba bamuzaala wa teyamanya baganda be teyamanya buli omu yenna ku kika kya maama kyaba taata maama wange kati maama naye kokwatibwa obusungu n'atuza mbaakojja ne tubeera mbaakojja ate ne tumala ne tuvayo ne tubeera naye kampa wandisebo tata wo kyajjukira amannya ge tata wange nali nzijjukirako ng'erya Thomasi kuba nagezaako n'okugenda ku poliisi awo nga tebasobola nakumanya nze nali nzijjukirako ng'erya Thomasi gye nali nzijjukirako kati bwe twamala maama bwe yagendera ddala nga lwe tumuzimbidde ennyumba kati bino byakaakati tuzimbye ennyumba nga nange nzadde abaana bange ne mbeera nga buli December nsindika abaana nga gwe yatulekamu ne muganda wange we nazaalira kati nga nkwata abaana nga mbasindika maama wange December nga bagenda nga bakola ki bayambako maama kati omunyarwanda omukulu wajjidde ng'oli muganda wa musindise nti ajjaki asabe maama w'ekibanja atunde agende ewaabwe kati bwe yamusindika n'amusindika omunyarwanda bamujja ku poliisi ekibanja kyalimu eno agende eri e Rwanda amusalireko sikutegedde amusalireko ekibanja omunyarwanda yali azze maama amusalireko ekibanja amusalireko ekibanja naye nga ali myaka ataano kati ya ali myaka ataano nkaaga nga muzeeyi nga mulenzi first born we ayina emyaka nkaaga maama we amuwe ekibanja atunde adde e Rwanda kati we yajja n'empale bbiri najja n'essaati ebbiri kati gye yali agenda nga tamanyiiyo eno ng'eyiba nga tamanyiiyo ne bamuteeka ku poliisi kati poliisi n'ekubira muganda we kati bwe yakubira muganda we Rwanda n'abagamba nti maama wange ali kumpi ne poliisi awo bamuyita Namisango Layiro omukadde ali awo kati ne bamanya nti maama wange nga bamumanyi kati ne bajja ne banoonya maama wange ne bagamba waliwo omuntu akwagala ku poliisi maama n'agenda Matumbi Budde zaali ssaawa nga bbiri ez'ekiro n'atuukawo n'agenda okulaba ng'omulenzi ng'agamba nti ava Rwanda nga naye takyamutegeera ng'afuuse muzeeyi nga takyamutegeera ng'alyoka ng'agamba nti nze anzaala yegundi niyenyonyolako maama n'alyoka n'amutegeera n'agamba ono mwana wange gwe naleka e Rwanda kati maama n'amukwata n'amutwala ewaka maama n'atukubira essimu n'atutegeeza netumugamba tumusanyukidde kati n'abeerawo kati n'amunyumiza nga bwe yawasa omukazi asooka n'agenda nga muzaddemu abaana n'awasa omulala owookubiri era yafuna ssente n'amwanjula owookubiri bwe bityo bwe byali n'agamba ssente zanzigwako kati maama nzize onsalire amagezi ompe ekibanja nze ntunde ŋŋende nkole bizinensi nakukola ki nakuzimba we ŋŋenda okubeera maama n'amugamba muyina ettaka gamba taata wa akuwe ku ttaka otunde ogulewo okola kiw'oyagala n'agamba nze sigenda kuddayo kati nze kambeere wano maama n'amugamba
Mana mugamba kati sirina sente abana abange abana abana mwe mwansula wote mumanyi temuyina kye munyambye kati abana bano be nazaale eno bebanda biridde bebanzijanja babuli kimu kyonna kati ate nabo bafuna omugugu kugwe nti nabo bakulabirira omusajja omukulu ate ng'olina famire lwaki toddayo ewammwe na mugamba nze sirina sente za transport za kuwa era kubira mwanyoko akuweleze transport mugundi mama bwiraba bimusobedde ng'anywa sigala ng'anywa n'omwenge ng'alyoka ng'agamba sijja kubisobola nze okunsabanga sente olaba nkola obusente bwentunda mu mazzi ate bwe nkuwa nti onywe sigala nga bwe nandibadde ngulamu akasukali nga bana tebanakunsindikira akasente kati bwe yamala n'amufunira omulimu awo nga tuliranye n'essomero n'akola n'agamba noonya tunafugonde transport oddeyo e Rwanda era n'akola nga bwamuteresa n'akola nga bwamuteresa kati bwe zawera esente emitwalo abiri kati maama najja n'alwala bwe yalaba maama we mulwadde n'amusaba sente ze maama naye takaayana yakwata sente n'azimuwa we yakwata sente n'azimuwa n'agenda e Rwanda nga tamusiibudde n'akima mukazi we n'akima n'abaana be omukyala muto abaana nga bali babiri maama yali ali awo ennaku ssatu nnya ttaano wiiki ogenda okulaba ng'alaba ki omukazi n'omwana ne mutabani we ng'amugamba ava Rwanda kukima ki mukazi we ng'amuleeta mu nnyumba kati bwe yamuleeta mu nnyumba eya maama gye twamuzimbira ffe abaana ababiri kati ng'amujoogera omwo nga ffe bwe tuweereza sente bw'alaba akasente ng'akaba omukazi ng'amujooga kati munnange kati ffe maama tetwayagala kumulaga nti tusobola kumugoba bwe tutyo nti oba tumugobe nga tubeera tubuulirira maama tugezaako kwogera ne mukulu waffe oyo nga tugamba tuwulira kino ne kino ne kino nga bwe tuba twogera naye ku ssimu n'awulira nga yeffe ng'atusalako nga tayagala kwogera naffe baakojja nga bazeeyi nabo bakaddiye nga be bakulu ba maama nga era waali wasigaddeko kojja omu mu kubaana musanvu jjajja wange be yazaala waali wasigaddeko kojja omu ne maama wange nga be babiri bokka ate teyazaalako ebweru nti azaalako ebweru kati bwe baamala nga bakola ki nga omwana omulenzi nga maama bimusobera ng'ayita muzzukulu oyo mutabani waffe ng'agamba jangu onkwaseko omuntu ono nze saagala kamanyiiro tayina ke yali anyambyeko tayina ke yali ampadde baafuna ssente ne baziriira eyo balaba zibaweddeko nti nze mbawe ekibanja kyange eky'abaana bange batunde badde ewaabwe lwaki tebatunda eri ne bajja ne bagamba nti munnange twagala kuzimba eno nze ate nabalekera ebintu byabwe sirina kye natoolako nga nzija kati n'abagoba kati bwe yabagoba kati waliwo omwana ayita maama ssenga omwana wa mwannyina kati ng'ayina egundi ennyumba ez'abapangisa ng'akwatibwa ekisa ng'amuwa ne mukazi we nga bamalawo emyezi mukaaga omwezi ogw'omukaaga we yamukwatira ng'asimba eddagala mu mulyango gw'oyo yabayamba n'abawa aw'okusula n'amubuuza Isaaka lwaki osimba eddagala lyaki lino nti maama yali mpadde n'agamba yitawo senga wange yalikuwadde nti olinsimbire nti lyaki nti munnange lyakunjagala ennyo nti onjagala ennyo n'agamba nkwagala ennyo nga ye yasobola okugoba nga yakeera enkya n'akuzaala kati nze ngenda okwagala n'agamba nviira tugende wa ssenga bwe baatuuka wa ssenga owa maama wange n'amugamba njagala ombuulire ssenga nga bwe wakwata eddagala n'oli wa mutabani wo alinsimbire mu mulyango n'agamba bannange nze n'agamba Isaaka n'akwata eriiso n'alinyiga maama n'amugamba tonyigira liiso wandemesa obufumbo bwa taata wo gwe wandemesa obufumbo mwana gwe nakakyongoberedde tambula odde wammwe e Rwanda ng'era buli omu yenna maama afudde akimugamba nti oyo omwana yamulemesa obufumbo bwa kitaawe
kati we yamala nga akola chingagamba nze tomuzza wange simwagala gobolu wakumuze uwo gobolu wakumugoba mugobe era naye namugoba ne bafumanyina na sindika sente ne bapangisa wa neighbor naye neighbor natuse kisera na abagoba kati we yabagoba katao ne batambula ne bagenda wa anko wawe yali yagula eyibanda nga musajja mukulu nga zaliddewo n'abaana nga bwe batyo n'abazzukulu nga bwe bali kati nga bagula eyo faamu kati nga abatwala mu faamu nga babeerayo ng'agamba maama munnange nze tongoba naye mpa obuzibu obwo ngende nkubundira faamu nene nagamba embuzi nzukuwa ziizo kendo n'amuwe eki embuzi nagenda n'alunda embuzi teyakomyawo wadde neemu ng'agamba nti embuzi siriibwambwa embuzi bazibba n'agamba naye bya mukamawe byataatawo omuto nga tebakola kitebabibba era babbaki yange maama embuzi n'azeesonyiwa kati bwe yamala nga bavangayo eri nga ne bajja eno ne basiiba eno nga bwe bamanya nti tuguze ebintu by'omwezi kubanga maama twamuguliranga ebintu by'omwezi ebimala omwezi ewaka nga munnange babeera waawo nga buli kumakya bakera ne basiiba kati ye nga ne basiiba ewaka maama katasobola kuba mmemmere ng'abawa munnange ne bafumba ne balya kyaba abasanzeewo naawo abazzukulu ne batambula ne baddayo kati maama bwe yalwala nga nze bankubira essimu nkyali Kampala ne bankubira essimu nga maama bamuteese ku kitande kati ng'ali mu ddwaliro bamuwadde ekitande nga nze mpita buyisi ne ngenda mu ddwaliro ne nzijanjaba maama nga bwe nzijanjaba maama nga batuuka n'okutusiibula nga muganda wange yanoonya ssente ez'okusasula maama kuva mu ddwaliro kati nga muganda wange batuuka okutusiibula ne tutuuka ewaka ne mmalawo omwezi nga sirabye muganda wange nga sirabye mulamu wange mukamwa nnyinazi nga sirabye baana be okujja oba okundaba oba okulaba maama wange nga naye bwe nvaawo ne nninya mmotoka ne balyoka ne bajja nga bawulidde enkoze eki nti nga nvuddewo bwe kityo bwe kyabeeranga munnange ne tubeerawaawo mu mbeera eyo kasita takyasula waka takyatawanya nnyo maama okugamba asula naye mu nnyumba yamwegobera kati ebyo byonna byonna biwedde nga maama wange nga mpulaninga byagenda bweru nga simugamba kati nga mbuzaayo wiikisi bbiri bwe nabuzaayo wiikisi bbiri nga ndyoke ngende kati maama ne bankubira nti ali ku kitande nalwera n'enzija n'enzijanjaba maama wange kati kwolwo namalayo ennaku bbiri mu ddwaliro kati olunaku lwe baatusiibula n'ensula yewaka kati enkeera ne bankubira ne baŋŋamba zizzayo ekoze eki ezze yafulumye kati ku kampani ne ŋŋamba maama ŋŋenze naye maama webale kunsabira maama sooka ompe ku kyogo naabeko maama n'akinoonya n'aŋŋamba mwana wange sinaba kutereera kuba bulungi naye kankusabire n'akwata 5,000 n'azijja ku luwuzi n'azimpa n'aŋŋamba maama tompa sente ezo n'aŋŋamba mwana wange zitwale togaana sente maama gye nkuwadde kati n'azimpa 5,000 ne ninyirawo mmotoka ne ntambula ne ŋŋenda nali mazeeyo wiiki ne Kampala nga sirina na sente ze mmulekedde nali mazeeyo wiiki ne tutambula ne tujja kati bwe twajja kati nali sirina ki layini yeri ne ŋŋamba bosi wange ne ŋŋamba njagala kutegeeza ab'ewaka nkole ki nti natuuse bulungi tebamanyi binfaako kati ne mbategeeza kati bwe nayogera ne mutabani wange n'agamba naye jjajja ali bubi embeera yeeyongedde okuba obubi ne ŋŋamba omwezi tegunaggwako kati nkole ntya ne nkubira muganda wange n'ansindikira ebifaanani ne nkubira muganda wange ow'e Rwanda ne mugamba Amina nagenze ebweru naye nkusaba noonyayo akasente okasindikire maama akole ki bamuzze mu ddwaliro bwe namusindikira ebifaanani bya maama yambulookinga omwana oyo nambulookinga ne ŋŋamba kati nkukole ntya ndi mupya sina bwe nsobola ggamba bosi wange nti mpaka sente nsindikire maama ne nguma nga bwe nsaala bwe nsoma edduwa anyambe maama wange akole ki awone ndyoke nfune akasente nkamusindikire era bwe nafuna sente ne mutuusa olunaku lwe nayingira mu Saudi
Sinze na besa vila sente, ni ngamba njagala sente, orunako ulure na ingira msaudi, ngomwezi guwezi. Neba kuata sente, neba zimpa. Nenzi kuata, nenzi sindikila kingi wange. Hatuwe nazimu sindikila, ni ngamba kuata kemi tuwalo, ana, dan sindikile kusimu eno. Ni ngamba mtuwale mama ange mudua lilo. Mama ukufolo na atandiko kuruwala luwala nga buawona, buawala luwala buawona. Na gamba na ye, evi anduwala simanyi. Ngeenda mudua lile mnezama semu. Nga gamba vya luwala takona. Amanyi gamba. Tavitegera. Amizama kerenda. Na gamba bulichikacha ama kerenda anchimize. Bangamba ntinaruwala sifirizi. Na ye munange, na ye yenaba ankebede. Na ye wampada ama kerenda. Sina pressure. Sina gundi sukari. Na ye vya anduwala bulikasera bichi. Mama nebimusovera kati netovera wao kontrakti omwaka negugwako ogwo kubiringa bwalima bwalwala lwala munalima nakole mirimu jenga taina mukozi waka nga yekolere mirimu je era nga asula wakawo nakazukuruke kati munange twali tudyawo kontrakti negwako nentambula nenzire waka bwenande waka namugamba mama ngenda kujja naye nkunganyizayo miliyoni kumi mumiaka ebiri ntize nkunganyiza ze nina zoka kwa akaunti bwenatuuka nangamba kati jangu osoko nzimbireko obuzigo obubiri nangende mu okutawanya mwanyoko yawasa ina omukazi naye ayina famire ye abaana balenzi nawe obamanyi naye nawe nkukoyeza naye mwana wange kati nteraako obuzigo bwe nabyanga ekikumi n'etaapu y'amazzi nga njirina ne mugamba kale nagamba bwe kiba kisoboka ntereko n'akadaala nga maama alima nga akola bulungi emirimu gi bwe mwami umalu bwe nateekako ennyumba obuzigo obwo bwatuuka bwali bubiri bulumuzi bubiri ne butuuka ku holopuleeti miliyoni kumi ezo ze tulyako ze nakubisizaako pulaani ne ngenda ne bakuba pulaani y'ennyumba y'obuyumba obwo kati buli kimu kyonna nga kiri kweyo miliyoni kumi nga ze zino okukola process y'okudda kati bwe byaggwa n'entambula n'engenda ne ngamba maama kangende ne nkwata emitwalo aga abiri maama ne ngamulekera ne nkwata emitwalo abiri maama ne ngamulekera ne ngamba maama nkulekedde emitwalo abiri gano naye gakekerezeeko mpola mpola nagamba mwana wange naye olumbe lunnuma ne mugamba tugende mu ddwaliro nga maama bwe mufumbira amazzi ne mugamba nti tugende onaabe nga bw'amala okunaaba ng'agamba kati mpulira bulungi nga bwe mugamba mu ddwaliro ate nendaba nga kikungi n'akola emirimu gye n'addawo n'olaba nti ddala ddala nga takoze eki nga talwadde ebintu nebinsobera ne mugamba maama oba oyinamu ebintu by'ekika oba muyina empewo zemu ez'ekika munange noonyereza bulungi naganze mundeka ebintu ebyo sibyagalira ddala nze wange sibyagalira ddala tobyogerako nakubyogerako nze mukama katonda ono owa waggulu bwe nsinza munange ebyo byonna ebyaggwa mulekedde emitwalo abiri n'entambula n'enzija nali naakatuuka embalala bwensi ne bankubira essimu nti maama wo asitere buse n'agwa wansi olumbe lumukoze eki lumuluma ne ngamba maama gwendese obulungi yanfumbidde emmere ne ngamba kiki nga mwami umalu sikyasobola kudda mabega ne ngamba namulekedde awo emitwalo mumukwate mumutwale mu ddwaliro ne bamutwala mu ddwaliro eddwaliro eyo yali ayina eddwaliro lye limu lye bamujjanjaba nga bw'atuuka mu ddwaliro yamala ye ennaku ezi bbiri bamutute nga tatambula nga bamusitudde alebedde nga bw'atuuka ye ennaku ebbiri n'aba atambudde n'avaayo nga yeetambuza mpaka ewaka kubanga malwaliro tegali wala tuli kumpi ne tawuni kati munange nengoba byagenda bweru n'enkomawo mwami umalu bwe nakomawo omwaka gwe naviirako ewaka n'entandika okukola okuva olwo nali siddangamu kutereka wadde n'ekikumi n'entandika okujjanjaba maama n'ensindika nga buli mwezi nga ne maama omwezi bwe guba tegunaba kugwako nga maama abeera mu malwaliro ne tukyusa amalwaliro naye nga tutambulira mu aga private bwe namala ne ngamba mutwaleko mu gavumenti ne tugenda nga waliwo eddwaliro erya gavumenti naye era nga liringa private kubanga owaayo ssente era lya ssente ne tumuteeka mu ddwaliro eyo ne bamwekebejja ne bamukebera
ne bagamba ha aina mochi omusujja nga bakwata musujja bamuweddaga ali omusujja nga taina pressure taina sukari taina ki nga bagamba kirabika oba aina mu nesifuri kati ebyo byonna nga munanga bamuzze waka bwatyo bwatyo munanga bwe yatuuka mwezi ogw'omukaaga muganda we ayali asigalawo najja n'akola ki nga tanafa najja n'aseerera ekigo n'agwa nga tewali enkuba etonye n'agwa bubi nnyo ne bankubira essimu kati awo nali mufunidde omukozi kati bwe bankubira essimu omukozi yali mwana mulenzi ng'alina amaanyi ge nga alabirira bulungi maama wange ng'amusitula ng'amuteeka mu nnyumba nga bankubira essimu ng'enkeera nga ngamba maama mumutwale mu ddwaliro ng'agamba ndi bulungi ng'atambula bankwatira ka video nga nziniramu ng'agamba sirina buzibu ngamba maama tewafunye bibunuulo ng'agamba abantu sizaako kaloobu ne nfunayo ne peyinikiira nga maama ali bulungi ng'atandika kukola emirimu gye n'omukozi we kati bali abaagala ettaka nga ffe twali tetukimanyi nti ekintu ekyo baakipangira ebbanga ddene ng'ate bwe nateekako obuyumba ne bongera okufuna emitima emibi nga batandika okugoba omukozi ono nga baagala baleete omukozi owaabo kuba basembereza maama kati omutima gwange ne gugaana maama n'agamba nze njagala ono omukozi nze tabandeetera mukozi mulala nti omwana omulenzi nti kati bw'obeera obubi anaakwambula atya akunaaze ng'ate mukozi nga mwana mulenzi ng'agamba nze gwe njagala nkolera bulungi emirimu gyange kati nga maama oba naye ng'atandika okweraliikira nga naye ng'agamba mwana wange ettaka lino bagenda kunzitira mu ttaka lino bagenda kunzitira ettaka ne ngamba maama tukole tutya n'agamba omunyarwanda bulwajja agamba mpe ekibanja ntunde nzire ewaffe maama ogenda kufa nga tompadde ekibanja maama ogenda kufa nga tompadde ekibanja nga n'abantu banneba bajja ne basanga ng'amusaba kibanja ng'amuyisa bubi nga wadde tasulawo nga bulwajja maama yeeraliikirira omwana kati nga munnange gagamba ekibanja nja kuwa kati ng'ateekako embeera eyo gamba nja kuwa ndi kuwa naye bwe yamala ng'agamba naye gwe onsaba ekibanja temuyina ttaka lyewammwe nze bwe nali nina ekibanja kyange ekyobukya ekyange ekyekikazi nakitunda ne nvaayo nakyo oba nakibalekera nze kano akabanja akatatuuka nayiika emu nze ngakwate nkasalire mmwe abatasobola kundabirira abatasobola kumbeererawo ate mulina ettaka ate nyongere ku mmwe abalina bano tebalina kikala kyabwe tebalina taata waabwe tebalina bakulidde wano mbazaalidde wano ettaka ly'abaana bange babiri nga maama yakola dde ekiraamo kye yali yakola dde ekiraamo kye ekyo ekyekiraamo kati nga yakigabako photocopy n'agiwa mutaba muwala wa muyita anti kati gwe yakwataganya ne mwanyina ayita maama senga kati ne bakwatagana bwe batyo n'abanyarwanda kati ne baluka ekintu kyabwe mu mpola mpola kati maama bwe yadda wansi n'abeera mu mbeera embi nga takyasobola kwogera takyasobola kunywa kati ne bankubira essimu ne ngamba nkoze ntya ne nsindika dokita ayali amujjanjaba w'eddwaliro erya pulayiveeti ne ngamba jjajjaawo mulwadde genda ewaka omujjanjabira ewaka kati n'ajja n'amukebera n'akola ki n'addayo olunaku olwo yajja emirundi esatu n'agamba maama wo nsanzewo abantu bangi bawaniridde amatama naye embeera gye mmuleseemu embeera si nnungi naye njagala oyongere okuguma nga dokita bw'aŋŋamba ne ŋŋamba kale ne ŋŋamba kola ekisoboka oba tumutwale mu ddwaliro omujjanjabire eyo wano kiri wala wali osobola kubeera ng'omulaba n'agamba nedda nja kubeera nzija tofaayo kati n'amujjanjabira awo kati ebigere byali binyogoze wenna ng'anyogoze ng'ekifuba kye kisigaddewo ng'awookya n'omutima ogukuba kati ennaku z'omwezi zaali 14 mu mwezi ogw'omusanvu 2022 lwe yatandika okumuwa treatment kati ate n'ekiraamo kyabwe kye baakola nakyo bwe kigamba okitegeera nakyo bwe kikola ki bwe kigamba
Katate nze nali sindise muwala wange agende omukozi olinga mwana mulenzi asobole kuyambako jajjawe nave Kampala najja kati baba gobawo n'omwana omulenzi omukozi kati omukozi nadda mu katuli n'alingiza ne bakwata mama wange ekinkumu ne bakiteeka ku lupapula luli nga mama ng'atunula butunuzi nga naye tasobola kwogera nga tasobola kwenyeenya kati ayakola ekiraamo ekyo yali gundi vice chairman kati bo ne bakitwalira chairman nti aseeko omukono kati ye chairman yagamba yali tamanyi nti maama wange mulwadde naye yamutumyako ngungu yamutumyako ngu ajja mulabe ngu n'atuma vice chairman nga ajja mulabe nti amwagala kati ate maama yali mu mbeera embi yamutumyako ddi bwe bityo bwe baapanga ebintu byabwe fojale yaabwe ne bafojalinga maama wange bwe batyo maama wange bwe yawona bali bamanyi agenda kufa bwe yadde engulu ne bamunyimiza ng'awonye ne bamunyimiza kati abo baali tanaba kudda bulungi ngulu obamanyi oba bamukozeseza ekiraamo kati waliwo anti muganda wange owa anti wange neemutuma nti ajanjabe maama omuntu omukulu nze wentali oli amuyita anti naye yaliwo ne mu kiraamo ekyo kwolwo lwennyini nakitegeera nti naye yaliwo era naye baamuteekamu nentegeera ne mubuuza n'abyegaana kati ate olwo olunaku lwennyini lwe nasindika sheeki agende asomere maama wange edduwa aleme okufa nga tebamusomedde edduwa kati sheeki najja ng'azze kusomera maama wange edduwa ate sheeki naye wuunya nnyo nga yatutta ekiraamo kyabwe ekyo kye baakola nga yakiterese era ku nnaku z'omwezi 40 nga maama amaze n'okufa ye yaleeta ekiraamo ekyo n'akisomera abantu nga tukusoma dduwa bo bapulaninga okusala ettaka nga baleeta ekiraamo ne bakisomera bali abanyarwanda abantu abaaliwo ffe ne batasobola kutulinda nti tubeerewo ekiraamo kyabwe bakisome nga ffenna abaana weetuli kati ate ekiraamo kyekyo kye nkuweereza ssebo kyekyabwe ekyo ekiraamo nga kiriko abaana abanyarwanda abasatu n'oyo muganda wange owa maama wange omuto nti mukadde mbadde siri mulwadde nga tebankase simanyi nga siri mulwadde era byenjogera mbijje ku ntobo y'omutima gwange era nsazeewo nti abaana bange bonna mbagabire gundi ne gundi bonna n'abatema amannya nga buli omu ne bateekako fuuti zaabwe gye ntasobola kujjukira nti fuuti bweziti nti gundi muwadde wano gundi muwadde wansindikidde maama yali agamba ki mu kavidiyo kano kavidiyo akasooka maama yali akubira omulanga chairman ayakola ekiraamo kye ayatereka ekiraamo kye ayalekulira oriro to sibiroto nkarwara ntaha kwonkasebo mukama wange ebintu byange ebipapula byange ebinakwire okibiine ahaka hatabuka ebidongo byatabuka ekibanza kyabe ekibanza nibenda kukimbingamu nti nyowe empapula zange nkazikwasoha chairman yitira niwe muntu mukuru obutukumanya omu kicweka eki niwe nabihiire okibiine sebo yizobiramure nyonkarwara tinyine kiizayo okwo naninyenda kwizayo kwonka maani gambure ntahahahahansi koraba okibiine taata wange mukama wange omuzaire wange yizobiramure ebipapura ebinakwire oyize obyemereremu oyize obeeriire.
nebiri kumi byo kwa munana ninye na msango rahiru matama omukumanya nkamuhara wanuha nihonja akaviri yaka ninkasitira abantu abantu babaronga meya nahapo Wabulagwa obumpandiikira obu nobwe ekibanza kyange ekyo ekimwe ekipapula kiine mwami yitera ekimwe nikyekyo ekine ekinkuboreka eimwe abali a vidiyo nikyokuboreka ekyo ekyo ekipapula kyange ekinahandiikire noha nayitera naako ine mwizukuru wange tabaro niwe nakihereza akibiike wahora ngambe ekibanza eki kirimu abaana bange abu nazaariire kunuya nekyabaana bange babiri mwizuka na Juliet abasatu ekibanza kyabo ki Rwanda nkahinga ekibanza Rwanda buli omwe waana akakitangaza ebyo ebyabo babiina omwisebo kandi isebo akiriho takafiire abo ekibatakuza omu isebo etakafiire aro amada aro agenda abagabanisize ekyo ekinasigireyo yekobo nagaabo omwizakabo hafaho mwana mwe hati hasigarayo bangahe basatu yekobo amina hasigarayo babiri kibanza kyabo abanyarwanda nkakibasigira kandi isebo akiriho takafiire nawe nkamusigayo Isaka yaba nayenda agaruka omwise Rwanda bamusature ekibanza oba kiguza oba ronda handi konka ekyanje tinakimuha Isaka tinamuha kibanza kyanje ekyanje nekyabaana bo nazaariire kunuya mwebale munonga okunyikiriza omu bigambo byange ebi naagamba nibyo ebyo Isaka agaruka owaabo Rwanda aze omwisamuha ekibanza nikihango ngaamugamba bagenda kumutira mu kibanja kye ajje ataase ensonga ezo bwe nzijukira ngaamuyita wangi sebo katikati aka audio ka audio ka audio yali akubira olwe ng'ategedde nga abudde mu bulwadde ategedde kati n'akubira era kyamaani ayalekulira ayatereka ekiraamo kye kati ng'amukubira ng'amanyi gw'ayogera naye nimwamuyitira nogamura kyamaani opu opu kwanji epapula byange ebyo bakambuzabuza epapula ebinkumanya byona epapula nkankwasa kyayimaani yitira niwabiine weyak
mwakire homu kono mame ya kori ile ulishimwe chona vila kodi ise baka kudanu venda kunyaketi wanda sande wangu vila mwami itira nuwayi kuranda nini waku manye vya chivande shiviona na kwese njerezaze yomu vuze na kunga zembire mufa aha atu wampisira nienda nito wampisira kose mwiliche mwini mbas zembire nienda nito wakikawa hukwa uvire nondoku hatu hata huwa ngandara mazuma uwewe mwini agurugo mazuma huwa ngandara mwini kwa tagana na hitira kwa tagana na hitira exactly Kwasagana na itira kari sebo niwe bari munonga niwe bari okunyikereza mwana hatu wakoraje no kugira ngo nanizo bari aririzo bari atande wakoraje kari kari ushinge ushinge babi kari kari baba ni mwami itira nga mugamba chairmani yitira nga oli nga mugamba sinze yitira ninzani inze hopu nga mugamba gwe hopu na gamba nti bamukoze simanye bipapula ebyo ebye bipapula bikwa simanye bankoze oba bankoze senso vi nti bipapula ebyo bikwata obiyuze na mugamba nti simanyi chayagala ayagala bili ebipapula ebikadde bili ebiyina kyamaani yitira wandisebo ani abiri kodinga ayabiri kodinga yali mu neiba kale nga tuli neiba kati nga ye alinga manager wange kale nga kale gwensindikirako sente ne ngamba kola kino kola kiri okitegeera kati mama bwe yabona kati nga ayagala genda kulaba yitira oyo yatereka ekiramu kati nga abeera mukubira esimu nga esimu nga mugamba mukadde njakujja nga tajja kati bwe yamala nga bagendako waalo owa meeya nga mama atuma abaana abo wa meeya ngagamba sirina manyi gambuka eyo naye mugende wa meeya mumugambe ensonga zange bweziti ne bweziti ampe ku magezi kati ng'abaana bagenda nga bagamba meeya nga abaana banyonyola meeya nga abagamba naye temugenda okukola mukadde bw'aba yeeyogerera agende wayitira nti owayitira twakagendayo emirundi esatu ne mukadde nga taliiyo ate amukubira essimu nti ajje naye tajja ayagala kumunyonyola nga bwe baamukozesa ekiraamo ate nga mulwadde ate nga ye ayagala kumanya ebipapula bye gyebiri oba tebiriiyo amunyonyola ensonga kati ono n'amugamba baaba nti jja ng'asobola kweyogerera mugende mumukwate ka vidiyo mumukwate odiyo ng'ayo yeeyogerera
kati awo we ba muri kodingira nga kubirori nga munyonyole bisebyo katozo chechiruwo wanjisebo katozo chechiruwo esa wazine chiriwo chataka basale ttaka bakalegeza mu mirundi ebiri abanyarwanda ate polisi tevayo okubako kyekola n'emmere yona bagisanyizawo ne bagitema we basiba bakera ku makya naye polisi tevayo kukwata abantu abo akagete naka aka hakafutaho ko mukikari wakona baka hendawo kako baho ninjano dereva ano kono ya chikare che nyuma nabo batemeje miti aha bahahenda bati bahenda bati deni iza kumira rera ahantu ho batemate mitumba naho batematema nuko basaba batiya bati nanogu baguhenda kati ebaluwa yava ku polisi bwe yava ku polisi nti famire ya Namisango Lahiru ye mama nti yewandiise nga bagenda kutuuza meeting kati nentegerezaako lawyer nasindika ebaluwa yasooka abaana nagamba tuma abaana bajje bazitwale bazigabe ne bazigaba era meeting negaana nebaako nga abastopinga loya ine kiramo kyabwe aina ne kiramo kya mama wange buli kimu kyona ne gunde video twaite tunaba kuzimuwa naye nga elongezo loya azimanyiko loya gamba chechi gena maso kati loya yangamba lwena koma okwogerezeganya naye ne ngamba nti kati awa loya naddamu meeting yali ya ku Monday ne batuuza meeting era neberawo ekyava mu meeting ne bakola ki ne bagamba olwokutaano bagenda kusala ettaka nga 13 olwokutaano kati loya ne mutegeeza ekivudde mu meeting abantu kye bantegeezezza kati ne bagamba nti ku lwokutaano balina okutuula n'ekika balabe mukulu w'ekika abasale ettaka eryo wadde ffe tetuliiwo bo basale bawa abaana batunde bagende ewaabwe kati ffe kye tulisangawo bwe tuliba tetuli bamativu tugende mu kkooti kati bwe nabiwulira nentegeeza looya bwe namutegeeza n'addamu n'awandiika ebbaluwa ey'okubiri era olaba ebbaluwa ezo eza looya zonna mwetuli alambulukusizza ebintu bye byonna ngebikwataganye nebiri mu kiraamo ekya maama wange nebiri bye baakozesa maama wange kati nzoyagala mbayambe ntya okuwonya ettaka lyaffe mwami Umar kale kyenjagala kubanga maama wange maama wange wangisebo ani asinza okuleeta obuzibu asinza okuleeta obuzibu akiruka ayita maama Senga batundatunda ewaabwe wonna ne bamalayo bali basayiningisa ne taata waabwe ekiraamo nga tanaba amini n'ettaka lyabwe nga tanaba kufa bali musayiningisa kati yoyo omwana akivuga tawuliriza na mukulu w'ekika era tebakolagana na mukulu w'ekika kale kati tugenda kwogera ebisinga tofaayo Kare sebo.
nyina ngarite nyite nankugo nyite sende ke kuwanja ngono yabiraru sende ngamwe afat nyina igambira nawo ngamu kade kanyo hate nyo nyo kachira mwani imba ni nyende abagambira ubwo muntu kingu jendera kani nyina ngarite kumunye eti ngarite mbuzi eki kintu ni eche wahandise na chiwe eva handise yiri umu nibyo kwicuriza nari ngendera habyawe byo kumwambira saa yeye cyo cyaje kwata kitamura kuri stabgo nje mwenye tegereza na kwa tegereza konkata abu nje chance meza nubya ngwi ebiya ebiya gambo yabinyegambo na byarwo mutano wote nanta kwenda ngwiwe wewe ni uwangambo tujeje yanangambire cha ni mba nyende umuntu exactly hati uwe nke bigambo byo kurwangaye umukano Nata ngara nyo kusanga. Ya ntona hahangu. Iji ni feza. Iji. Ni feza yenyi. Ni Iji ni feza. Ai de ce? Eh. Sari enta hati umia kante ta nu mishu. Hati. Hati kuria kuria. Tu zawa na kureo vitu ora? Karibu zaha kuruno karia ni maene chetu zimbeshi. Tasa ni nani na kumbi ya individuali? Tapa imani ni nani ndege? Nora tuwa tu zako ra bira. Anya tuwa yewa iwoje mochile wanke sahi. Yeye chakeni tayi mlekita. Nusanga intak mu nyakintu mu nzaje na kibuye. Wantu? Kana yena kirei mi ngesi tisa yena kirei mi nga. Kusala ngu nchi mwana takura si. Otakusala. Kana hati mu bandi mu buzi. Wa government. No manyera byafuna yo. Ekibuzo kiri nti wandirwanidde ettaka ly'emukojja kukoza abo bombi bali mukojja oba otegedde omukyala ali mukojja ono omuwala mukojjawe n'oli mukojja naye ekisinga okuyingizamu bano omwana omuwala ono nti baazi yazimbawo ennyumba wandisaanye okuzimba ku nnyumba z'emukojja kitekiri nayo kubukojja tubabayo kako tubabayo kako tusobola kuzimba nyumba zekonyo sisobola kujja nganjizimbira nga mama wange ngandi ngozimbideyo mama wange wenzimbira mama wange it's okay kubanga bayinza okuba nti no tata we yafa ne bamwako kapatike anti tata ya bali bali we migabo bagabira ko mama mama nabera nakatakira takali abaana bano ne bamuzimbira kakayumba ne bamwongerera ko obuyumba bwa business bwajja mu sente omama n'atuuka n'afa obuntu obwo buba bwani ntobubeera bwaki kakwali ettaka lyabati si bwabana abazimba nedda bali bagula eryabwe mbu kati nze ettaka lya mmange lwe nazimba ngaba abaana kale nno bakojjawo tebayinza nakukkiriza tebayinza nakukkiriza mzula mazima nze oba bakojja bakkiriza oba tebakkiriza omwana ono kadama ayina right ku bintu bye byazimba ku oba tebaagala babaliriremu sente bamuddize sente ave ku ttaka naye babalire value y'ebintu ebiri ku ki ku ttaka bye yateekaku oba ontegedde babimuwe watali awo ettaka tebajja nditwala bukazi bwe batyo Umaru kakande, kuchiro tuise mwenu kwa kwa yu. Otherwise, tugenda sisika natu na kulugenda kwa lwa mandi mkama katona bwana baya gade. Respect, until next time.